bamulesezza butategeera kubanga Fifi da Queen singa yakera ku matya ne yeerangirira ng'omukozi wa embassy ya Canada singa nange muwagira okuza sente. Neggwe yasituka n'onoonya Fifi atabeerangako mu Canada takugamba nkonti gy'akolera akuyambe ku ekyo ky'amanyi. Lwana nnyo okutegeera nti kyewasaba kimala bbanga ki. Obuzibu bwa Sona Ben bwe yakoze yaddidde olutalo olwaliko omuseesa n'alugatta ku luno olulimu abantu betamanyi bawaayo batya ssente nti olulwe lwaliko Nambwa yeeyogerera ontegedde oba lwaliko Nambwa yagamba nti namuzaalamu luliko Nambwa yagamba nti tutaka twaligula bameka nga si ffe tumwogerera oba oluganda lwotegedde kiva gy'oli ate n'ekyapa ne bakebera mu Buganda Land Board nga kiraga abantu bameka babiri kati oyagala Fifi da Queen agambe ki ti Nambwa ayolimba otegedde bakyegezako kugamba bw'abanga kyekyo kye nagambye nti waliwo abantu abaminako obusungu kubanga bwe yafuna ekizibu teyali kuki ku sayidi ye naye ebya visa ya Canada bigenda kuwebula abantu bangi bategeere nti awo waliwo lwa mukisa si lwa ntegeerayo okitegeera kubanga Fifi da Queen talina kapande nti amuwakegewezi Canada biki kitegeeza sooka onenye yagenda okunoonya omuntu ali ku mirimu gy'okumuwaaki sokati before nga tunawaabira Fifi da Queen sooka weewaabire okukolagana n'omuntu atali official kola mulimu ogwo kitegedde kuba talina waasangibwa wano kampuni esitwala abantu abalwo zirina license ezimanyiddwa zirina ne wezisangibwa Fifi da Queen wamulaba alangawa kale kakati ensonga nyingi nalonga ezibaddewo mu weekend awo tulaba mukyala Fifi da Queen mukyala Nsuuga nga waliwo ebivuddeyo ebimwogerwako ebitaawukana nnyo na bya Antikaduuka lwakuba nti ate ebya Antikaduuka byali bitonotono mu ssente bwamufuna mpola za wamu ate ekya Fifi da Queen twalabye nga kyayitiridde nti omuntu omu asobola omukwata miliyoni 35 so abantu beeyongedde okubeera nga bavaayo abalaga obutali bumativu eri Fifi da Queen nga bagamba nti yabalya ssente zaabwe bwe yabasuubiza okubatwala mu ggwanga eri Canada bagende bakube ekyeyo oliawo bakyusa obulamu. Lwaki abantu babbibwa ssente era lwaki ababba beeyongera ate era lwaki be babba tebayiga? Obadde Uganda emyaka emeka gyonna gye nkulidde njagala tweyambe Fifi da Queen ku kitebe kya Canada bwe kiba bwe kiri wano zebadde manyi kiri Nairobi wano balinawo oluumu we basabumitinga bintu njagala kumanya Fifi da Queen akolayo ngani oli awo ye alina connection ezikutuusa ku embassy. Fifi da Queen yali akola ku TV long time. Yes. Wawirako ng'alanga nti atwala abantu ebweru e Canada. Ma programs zonna ze yakola saakiwulira. Kati bano abamuwa ssente baasinzira ku kiyabigula oba yabalabikira ng'omu Canada nga fe abali bamukutte obubi. Abantu nalongo bavangayo awo ne beeyogeza. Oluva okweyogeza ne babaako ebimu bye bakola ne bituukirira. Kati abalala ne bakikozesa ne beesiga omuntu. Ngenda kwako kyegamba Vicky. Eno Uganda erwana muntu alina kyali. Olw'okuba nti abasiru mu Uganda ffe tusinga obungi. Kati omuntu addira obusiru bwe n'ayagala abantu mumulwanireko olutalo lw'obutategeera bwe, which is bad. Vicky mu nsi muno bw'obanga tonneegomba kintu tegeera ebikikwatako. Kigenda kukuyamba nnyo oluvannyuma lw'okubitegeera obutabaako nsobi z'okoleramu ekyo ky'oyagala kyeweegomba buki kufuna. Vicky wano mu nsi zonna tugeze ku Europe ezo ensi zimma visa. Yes. Osobola okukola buli kimu kye bakugambye. Kuba wano mu Uganda bantu batono nnyo alina akawunti ng'eriko obukadde 10 ku baagala okgenda ebweru. Abasinga abagala okgenda ebweru mbeera yeetujja e Uganda. N'abamu bagula buguzi back statements z'abalala. Okitegeera nti okutandika okulowoozaako nti nyina okusaba visa olina okuba ne ssente za visa ffe nga gw'ozisasula, invitation gw'ogyegulira, hotel booking gw'ogyesasulira, n'akufiiringa ebintu ebyo gw'olina omusasula. Ate ye oluvannyuma lw'okubijjuza bwe bakumma visa wooteri gye mwasasula e Canada tezza ssente. Goba wagibookinga n'otajja. Era ye ebeera yaliwo kwezi ennaku z'omwezi n'ezo essaawa ebeera reserved by you n'otakola ki? N'otajja. Ekirala visa ezo nyina mukwano gwange sigenda mwogera linnya yasaba visa okumala emyaka 2 n'ennaku ezigwamu nga passport ye be bagirina tebamunyeganga kigambo naye yali ali awo ng'alina ku bibye ne bamugamba congratulations ofunye visa nga takyayagala nagenda Canada nakati teyagenda.
yakima bukimi bintu bye otegedde kyentegeeza yafuna passport ye n'ebintu ebyo nana kati yabitereka oba kali naku zinali South Africa kamwogere bamuyita Muswa omanyi Muswa yagenda ndudde omulaba kati Muswa yeesonyiwa Canada kuba ndowooza appetite bagenda omuwa oba visa eyo ng'emutamye linako ndudde wamanga sikyalaba Muswa kati namukyerako ennaku ezo ng'ali South Africa bambi yasaba ebbanga liri lyonna lya myaka ebiri ne balwawo okumuwanuza ne passport ye be bagirina kirabikanuza ne be yali asuubira okukoleramu akakadde ne bikola ki ne biyita kati kino nkigamba ggwe alaba abantu bangi muvuddeyo ne mwolesa entegeera yammwe entono nga mwogera ku Fifi Da Queen olw'okuba bulijjo oba aboogerako oba akola kyotakola ki kyotayagira oba n'awagira kyotawagidde naye mwolesezza butategeera kubanga Fifi Da Queen singa yakeera ku makya ne yeerangirira ng'omukozi wa embassy ya Canada singa nange muwagira okuza ssente neggwe yasituka n'onoonya Fifi atabeerangako mu Canada takugamba nko nti gy'akolera akuyambe ku ekyo ky'amanyi lwana nnyo okutegeera nti kyewasaba kimala bbanga ki process etwala bbanga ki oba ontegedde Fifi Da Queen talina buyinza bwankomeredde ku Bakanada kubagamba nti mwanguye visa ya Naalongo kuba nze yamugoberako wabula ye alina kusabumiitinga ebyo ebimusabiddwa gwe n'obeera patient n'ogezesa emikisa gy'obanga ayingidde kasino okuzannya zaala wangula oba wangulwa nti gwe olina okuteekamu ebyo byonna ne ssente zo ate balini baddembe okugamba nti yadde mubituwadde tetumuwadde tekina mukwano gwange bakamumma visa emirundi nga 6 America ne Canada nga byonna zonna zimumma naye ng'ate ye aba amaze okuteekamu bino byonna ebikola ki ebyetaagisa naye ye awulira ayagala kgendako mwezi ensi kyekirooto kye era agezaako kugira simanyi green card simanyi biki obaye nga sibitegeera bulungi nebyo nga takola ki balina byebazannyamu simanyi lotale nga nabyo tayitamu era nemunamugamba nemugamba olowooza emizimu gyawammwe gyagala ogende mu nsi ezo gogikaka nemuganga ndabanga emizimu gyawammwe gitaagala kati lwaki nkuwa example ezo zonna kigogo bali mu kugoberako bino oba tobikola ki gw'olowooza nti olumala okujjuliza ebyo nga Canada ekuwaaki ng'ekuwa visa nedda mukwano esobola okukutereka ebbanga lyonna nga tekuddamu naye nemala neekuddamu kati wano oluusi omaze okulabisa Fifi wayiseewo wiiki nga 3 oba omwezi omulala mu maaso ne bakuwa togenda kuddamu kujja tugamba nti bampadde oba ne bakugaana ate naye kirala abantu abanaku nga nze evisa ezo muzeesonyiwe kubanga ssente zaffe ziba zituluma ate nga toli mwetegefu kuzifiirwa nga tofunye visa mweteeka ku bintu byemutakola ki byemutasobola sinakindi byegobereko bamanyi bagoba shuwa tebasuubirayo nti basajja basobola rejectinga visa zaabwe banaku bannange visa ezo muzireke kuba ssente zibaluma nnyo ate nga mwagala ogenda e Bulaayi ate nga kyangu nnyo osobola naawe okusakinga gundi ya Canada n'obyejjuliza nojjuza foomu yo byejjulize kubanga nono gwali onoonya bikukolerako sigo wamuweerera ne bye yamanyako ebitono sigo wamuyambako kyobula abantu bangi beetamiddwa okuyamba abaki abantu kubanga visa ya Canada omuntu yekka omusiru yatakimanyi nti basobola ogikuma oba etwala obudde bungi nga tebakuzeemu era obudde ndaba ogwabagwirana naye nga yabwe era bw'ogattagatta entegeera yaabwe ne kapera abasinga baku musajja ali eryandibulamu ekirala Naalongo abantu bano ebiseera ebisinga balemeddwa okuyigira mu nsobi z'abalala twalabako wano omukyala anti kaduuka nga naye bamunoonya lwakulya ssente z'abaana naye nga bazimuwa beeyagalidde abeeko byabatambuliza twalabako wali omuwala omulala era ye yaddukira bayiziti Canada Mexico bawa ono w'entebe ani Samantha owente yali ezente ne be yali asuubiza okubaako gy'atwala so abo nabo ne kiggweeraawo bannayuganda lwaki twesigama ngu emitima gyaffe myangu gya gonza oba myangu gya kwegomba kulaba abaani abalina bye bakozeewo omanyi Vicky nze sijja sooka kugamba nti abantu abo babba abantu nze guno omwezi omwaka oguwedde nga 22 Desemba omugagga Ssemakulu atakwatwako yamenya edduuka lyange singa lyali lyakadaama nandi mugambye eki njagala ansa yogoba ogimpa wali bunoonyeza ekyomugamba ne kibula Kadaama yandigambye ati yaligambye Naalongo wabbye kati nze ntwala omukisa okutegeeza nti omuntu yekka takola nko bizinensi yatamanya nti zigootaano bizinensi zonna z'okola ezisukka mwemu nga siggo zibeera mu kyangu okufuna pulobulemu
nga sigo ozibeeramu nti ku makya ntunda wano ku mukaga n'entunda wali kati Kaduka yakola bizinesi nyingi ezisukka ku mikono gye kuba bwe naye njogera naye yaŋŋamba nti naalo nga abakozi baakola ki banziba naye banziba ssente nnyingi naye nga ndi mwetegefu okukola mpolampola nsasula abaki bannannyinizo naye abajja okunoonya Fifi da Queen abalowooza nti batuukirivu ayimirira kunoonya Kaduka baamunoonya bubi kubanga bakadaama balajja n'olwaleero okuwulira ku ddoboozi lyabeeko kyabakola ki kyabagamba naye bano abaateekawo dduka tebakolaganangako na Kaduka oba ontegedde era bba bamunoonya tebalina kye bamubanja wabula bayambako abakola ki ababanja kankubuuze olowooza Kaduka bwe bamusiba asobola olemerayo era atuuka n'avaayo Kadaama oli abanja abaafunye eki abaafiiriddwa kati ono waliwo abantu abajja nga bazzengo nga omuntu weewalanga nnyo omuntu ayingira mu bizibu byo nga totegedde afunirawa nga tomusabye nayingira mu lutalo lwo mu bizibu byo naye nga tomubuuzizza bigendererwa bye Naalongo nsaba onnyambeko kino mba nkola kye wansabye bwe mba nzikiriza naye omuntu bw'avaayo n'agamba nti bakadama mwenna mujja mu inbox yange be babbibwa olina okusooka n'olowooza nti onaze anoonya mmwe ababbibwa nga ye teyabbibwa intention ye eriki eyinza okuba nga yakutaasa balala bayinza kubbibwa ate ayinza okwanguwa nammwe okubabberako kubanga omuntu asobola okunoonya namuganze nkuwadde 5 baveemu n'abaddukako Kadaama baafunye era abaafiiriddwa ebbanga lye bamaze nga bamunoonya Kadaama yali awulirako ku ddoboozi lya Kaduka asigala afuna naye nga nze nyina okukkiriza nti waliwo abaana baalina endagaano zaabwe waliwo baalina poloti zaabwe nkola butaweera waliwo abajja ku live yange ne bansaba boogereko naye kitegeeza gwe yavaayo okuyamba nga gw'onoonya yakubula tayogera n'abaana be yakolagana nabo osigala tolina kyokola ki kyofunye n'abaana weeyongera obbafiiriza era nnyina essuubi nti ku Lwokusatu nja kumunoonya mufune ku live ayogereko n'abaana abo Kaduka bwe nnaaba nga nfunyeyo nga obudde tebuntaataaganyiza obukola live kuba njagala tuwulire agamba ki bano abaana banaku nnyo abatasaana kufiirwa abo batyo mpaka ku zero wabula essuubi lye bw'aba yazibajjako Abanayuganda tuli bagezi nnyo osobola okugamba nti ojja kukwata Kaduka twalina byalina nga talina kiri mu mannya ge ogenda twala ki nga byonna bikukulire ojja kubanoonya wano ajjeyo lisiti nga bonna yali abasasulako kooti ejja mweyimirira kubanga abadde akola ki abadde asasula kati abantu abasinga amateeka mugamanyi kitono mwefuula abayamba nammwe mwetaaga kuyamba kubanga omuntu woba entegeera entono oba weetaaga ate gwe kuyamba nnyo ate n'ekirala ekisinga okuneewuunyisa nti abamu ku bantu ababanja Kaduka baali basasula kibanja mpola poloti zaabwe kati ate ne bakanga alina okubasasuliranga n'adduka kati kyesimanyi bano be bagulako ebintu ebyabwe bye baali basasula byo mu kibanja mpola bikyaliwo ebbanga lye baba baawa Kaduka liba likyali awo lirinze so sometimes ebintu bino biri complicated naye nga n'abazibba era mwe bali nze saagala kwogera kwabo kayogere kwekuba no bowereddeko example bemmanyi obuki obulungi Kaduka akoze ebintu ebyo okuva ku Facebook 10 years n'okusoba kyogamba abantu abo bulijjo abadde nga bababbe lwakuba nti Abanayuganda tulina fitina na bukyayi sooka omuntu omuweeyo chance otegeere nti bulijjo akolera abantu n'abawa ebintu byabwe ki ekyamutagaddeko ze babba edduuka lyange banka emmanja naye banka oginnyonnyola nti edduuka baalikola ki naye ngenda kukola bwe nti mumpeeyo omwezi ku munziremu nkole ki ntereere kati kitegeeza ne Kaduka yeetagayo chance eyo okunnyonnyola oyo omwana gwakolagana naye ki ekyatuukawo ekizakitire oli amanye nti waba nsabyeyo ebbanga bwe riti nze okufiirwa nga siifune ompe essuubi lya myezi 2 nembeerawo nga mmanyi nkubanja era okubeerawo nti nafiirwa nompa kitono nga mmanyi nkikola ki nkifuna kubeera beyajjako ssente obulamu bwawe butambula kitegeeza bakyasobola okubeerawo without that money naye beetaaga okubaako kyabagamba nga bannannyini ssente ebiseera ebisinga bino ngenda bigamba abantu mwenna ajja eno nga tonnasaba buyambi sooka olabe omuntu akunoonyeza obuyambi ategeera kyenkana ki kubanga emmantaalayo embi gy'okwatamu ebintu bw'ogikwatira mu ngeri y'okuleekaana n'okwasaamirira eyinza okwonoonera ono gw'olinga gw'okola ki Viki mu nsi teri kintu kirungi nga kwogerezeganya tekoli kisinga omuntu yenna muweeyo chance yeewozeeko ne mu kkooti omuntu bamuwaayo chance oba mukyasobola okuteesa lwaki gwe oteekawo amaanyi agalaga nti omuntu alina nakwennyonnyolako
gwe gwamuwa mmeka gwamuteekako amaanyi amangi bwe gatyo ng'abaazimuwa bo basaba kwogera naki naye kitegeeza singa wakola whatsapp group n'okola ekyo osanga n'embeera emu singa yakola ki singa tumanyiwe out eri ki now Fifi Da Queen omukyala agamba okusinziira kuone yavaayo agamba nti yamublockinga n'okumublockinga abantu abo bablocking kanange nayo bena blocking lwaki muba mublocking omuntu ng'ate gwe kennyini ogambye yeetaaga kunnyonnyola kati kampuweerezeganya blockinga omuntu osobola omunyonnyola ekintu kimu emirundi ena n'akulaga nti yena okutegeera tebali bwe bati ate bw'ajja ku ssimu yo ajja n'ebigambo emitwalo emeka ebiri nga n'ekyomuddamu kyanyukuta meka nya n'akulaga nti sikyayagala okuwulira yaaba nekyayagala omukole ki omutegeeze omuddemu kati sometimes bw'obanga okusinga okuyomba naye osooka n'omubulookingamu nga bw'agumiikiriza kino nekitambula abasinga boogera bubivike abantu abasinga babola be tukolera emirimu balina olulimi olujereegeera n'olulengezza ng'alabanga ggwe bulijjo abeerawo ku ezo sente ze wamukolera omulimu oba ontegeera nti kati waliwo abantu nga nze saagala kummanyira kumpisa bubi era nze ndi omu ku bakazi ng'obadde oŋŋambye ekintu ne mba mbadde nkifunako akakadde n'oŋŋambye ekigambo kimu ne nnyiiga byonna ne mbikuddiza saagala kummanyiira simanyiira saagala kukola ki kumanyiira kuba gye nvudde n'obulamu wawanvu nnyo gwe okujja onsimbireko amannyo ku miliyoni 10 kitegedde nkubulokinga ku ssimu yange ne nkuhandolinga bamaneja wange ne bakuddiza ebintu bye tuddamu kukola ki abantu abasinga balina akamanyiiro mu njogera yaabwe so nga ate nange gw'oteekako akamanyiiro nyinza okuba nga simanyiirika oba ontegedde bulungi nyinza okuba nyina eddagala ly'akamanyiiro nga bwe ntyo bwe ndigaba ng'oyo oba omublocking oba omugemye sometimes abantu mutereeze mu njogera nga mwogera n'abantu alina kyakukolera oba kyomutuma nzize kaabe bantu bembeera nabo ewange wano siinaawo gwe mboggolera kuba nze gwolaba okusiimula wano kimmenya kati omuntu akikola lwaki omuboggolera buli muntu alispektinga omuntu mu ekyo kyakola ki kyasobola kyakola kubanga singa wali obisobola wandibikoze kootabisobola n'ozungirako ewalala gezaako okuwuliriza kyaba akoze eki kyakunnyonnyola naye kati osooka omuntu ajja vika ewo n'akutuma ekintu natandika okwebuuza ku bantu nga buli gwe yeebuuzaako amuwa ansa eri opposite ku byokola kyokka nga yasoose najja nga tannaba kwebuuza n'ogamba lwaki teyesoose kwebuuza kale ate mu kigambo kye yeebuuza eri ayagala akireete direct ku ki kuggwe gwe yawa omulimu tugende mu maaso awo abantu bwe bakolera ensobi so wandisoose kwebuuza nga tonnalwayo ssente z'okuyamba notwala okusalawo okujjudde n'okumalayo so kati bano bakole ki mu kaseera kano balwana nnyo bogerezeganya ne gwe bawa ssente bwe babeera nga amawulire gabayambye ne bazifuna tebayi buzibu bazifunye kati ate waliwo eyazifunye paka na kati Fifi Da Queen tannavaayo ate saagala aveeyo nze newala nnyo embeera eyinza okumpaliriza okwennyonnyolako nze mukomusajja sennyonnyolako osirika buli muntu yenna omugezi yasirise buli muntu yenna tategeera tumulaba amaze kwogera nogaa bujo nakino kirerya kati nalabye gundi Suuna Beri yawanze omuliro erinnya lya Fifi Da Queen yalikyusiza nagamba kati omuyita Fifi Da Thief nga yanzijonkera ku lwannambwayo nga buli kumakyakeera ankolera live buli kumakyankerera ku Facebook TikTok kati naye aveeyo abyogere obuzibu bwa Suuna Beri bwe yakoze yaddidde olutalo olwaliko omuseesa n'alugatta ku luno olulimu abantu betutamanyi bawaayo batya ssente nti olulwe lwaliko nambwa yeeyogerera ontegedde oba lwaliko nambwa yagamba nti namuzaalamu luliko nambwa yagamba nti tutaka twaligula bameka nga si ffe tumwogerera oba oluganda lwotegedde kiva gy'oli ate n'ekyapa ne bakebera mu Buganda Land Board nga kiraga abantu bameka babiri kati oyagala Fifi Da Queen agambe ki ti nambwa ayolimba otegedde bakyengezako okugamba bw'abanga kyeki kye nagambye nti waliwo abantu abamulinako obusungu kubanga bwe yafuna ekizibu teyali kuki ku sayidi ye naye ebya visa ya Canada bigenda kuweebula abantu bangi bategeere nti awo waliwo lwa mukisa si lwantegeerayo okitegeera kubanga Fifi Da Queen talina kapande nti amuwakegewezi Canada biki kitegeeza sooka onenye yagenda okunoonya omuntu ali ku mirimu gy'okumuwaaki so kati before nga tunnawaabira Fifi Da Queen sooka weewaabire okukolagana n'omuntu atali officially kola mulimu ogwo kitegedde
kuba talina waasangibwa wano kampuni ezitwala abantu abalala zirina license ezimanyiddwa zirina ne wezisangibwa Fida Queen wamulaba alangawa gwe kennyini otubuzaabuza tuyinza n'okulowooza nti oba oli mujjawe oba omulinako mbeera ndala kubanga tuli confused. Yes kati ng'omuntu avaayo nga gamba munalo nga yaŋŋamye okunkolera ku visa tulaba nga aba ayagala kunzibira musajja aba nnyinako ekizibu ekirala. Yes aba nninako engeri endala. Mweba motivational speaker eva mukubisa abantu bakiyita kubisa mubakyamuukiriza n'alaba nga Nalongo otuuka everywhere. Nedda gwoba musiru nze kenyini saasa masimanyi bwe bajjuza lupapula nange balunkolera kati ng'ovaayo ng'oŋŋamba balowooza mulina connection. Kati connection kw'ogigula ezo ssente era osirike olinde kubanga abeera nga gye bali obamanyi. Lwaki onoonya omuntu gw'otalina nabo onaalumiriza? Omanyi kyo baana badde muguza nnyumba nga erisiti gye yaleese okulaga nti yampa ssente. Tulina ebibuuzo bingi nga ansa ntono. Kati bano abali mu kujjonkera Fida Queen si unaasooka aguma alwalaga nnambwayo we babiri kubanga ffe bonna tubaagala tubalinaako buki buzibu. Yalwanaga ne nalutalo lwe lwa nsujju oba omukazi amujja mu kalina oba tamuwaako batakola ki tebitukola ki naye luli omuntu Viki kibi nnyo okubanga ekintu okiraba nti ne ansa entuufu n'otagyogera at least sirika. Oba ontegedde nti olwaleero Kapere bamututte Dubai bw'oba tasobola kusiima yamututte sirika mu kifo ky'okumucriticizinga sirika oliteesa ku birala ebirwa bikoze eki waliwo ekintu nga muli yayita olina kusiima yakikoze oba ng'olina kwogera mazima nga bweogakoze eki bw'ogalaba nga towetaaga kuwetaaweta kusulwalira ku balabi. Nawulidde nno principal naye ate awo nalabyeyo abamu nga bamujjonkera mbu lwaki ku byonna bye yeetaaga Kapere Munyonyi gye yamuwadde. Anti kaakati era abamujjonkedde bw'ogattagatta entegeera yaabwe ya mmese. Kumanya ya mmese Kapere okimanyi nti abeera Makindi nnyo waba olabyeko abo abamujjonkedde nga balina Kapere mu kifaananyi nga balina kye bamuwa. Kati batandika batya okuteesa ku bizibu bya Kapere nga nabo tebamumanyi. Nga lwe yavaayo n'okubaako kyabagamba nti Kapoloti njagala kazimba mbamugamba oyitiridde osabiriza. Okitegedde ekitegeeza abo aboogera ku Kapere baawulidde mutima mubi kuba yatambuliddemu Emirates first class tebakikola tebagirinnyangako. Baazimbye buzimbi muki kubanga Kapere yapangisa ennyumba nga takuyise. Kapere gw'otawulira nkontera ndi odi yamugobye mu nju. Kapere n'awasa omukazi nga takuyisa kumukwana. Kapere n'azaala abaana be n'abatwala ku ssomero toyinza kungamba nti tamanyi byayagala. Alina kyayagala. Kati baawule omuntu ekintu kyayagala ne kye yeetaaga. Kapere obulamu bwe bwonna badde yeetaaga okulinnya ku nnyonyi nga kyayagala kyayayanira era Mukama n'akimu era bwe yali akisaba principal teyamugamba nti ntwala n'abaana ntwala nzeko yamugamba naye Kapere oyagala ki nti nomala nze ne mala nennya ku nnyonyi ne bwenkola ki ne bwenfa era olwaliro Kapere ne bwafa omulambo gwe gutuuka mu ki mu ggulu kubanga yafunye kyabadde akola ki kyayayanira Viki abasajja batukwana n'omugamba ye naye taata nga ndi muka musajja onneegombyeko ki nti nze buli nkulaba ng'oyogera mpulira nga njagala kufa kale kkiriza waakiri tunywemu kacyayi ngo ekyo kyawira kyakola ki kyayayanira kyayagala katosobola mugamba mbu w'abaana 8 wakwanye waaki nga waliwo wembeerera buli muntu aba ne kyakola ki muleme kusinikira mannyo mu choice ya Kapere kase nyumba ploti yagigula kati gwalaba ng'oli yakoze kibi zimbira Kapere ki kati abajjonkezi beekuŋŋaanye bazimbire Kapere ekirungi poloti weeri eri wali eri ku side z'emukono twagala mwogere nga mugamba nti kati kiri kale kinyonyi ffe twakyagadde principal yakoze kibi ffe katukole ekirungi ffe tuguze amatafaali nze nguze amabaati bayiza we munakikola nange nja kubawaayo ssente ku nnyumba ya Kapere naye tetwagala bigambo bannaye mutuwowogganidde nnyo tebalina kye bakola tebalina gwe bayamba ne bo baliwo buli kadde kukola analysis ku bintu omuntu by'abaakola ki byabayagala Kapere yakoze kyayagala gwawulira nti Kapere yakoze kibi nammwe wammwe okubeera nga muli mu mbeera gye mulimu temwamala kulinnya nnyonyi muleke Kapere yagalire mu choice wama principal nze sikulinaako buzibu ekyo kyo nkikwebaliza kuba Kapere wano Uganda buli muntu amulabanga zolo
olw'erinnya lye buli muntu amutwalira mu mbeera ey'omuntu atategeera buki era oli bw'aba waekizampo agamba abo bakapere okitegeera bw'abanga pulinsipo yakutte kapere n'atula naye n'amuliraana nga tamwenyinya atamulabira mu mbeera yakamanyiro gye mumulabamu n'amuggulira n'amutwala kapere aleeri atudde kati gwatawa katonda kitiibwa oli kiwaani ekyo kapere okubanga kyali olwaleero omuntu yenna alina omutima omulungi wandibadde ogulumiza katonda kubanga ekyo kyamagero mu bulamu bwa kapere mu bye yalowooza ne mu bye yaloota gabadde maanyi ga mukama kimukolera kati gwe oli kapere omujjonkera owakanya mukama kuba ekyo ekintu katonda yakikoze si maanyi ga kapere naye tamanyi bwe kyakoze eki kuba yabadde tamanyi n'okumanya nti agenda Dubai akyawa mukama ekitiibwa mu kifo ky'okuddawo yes kuba kapere si yakadde ennyo nti tazimbye ennyumba ku myaka gy'ayina n'abamwogerako bapangisa ekyo kikulu nnyo kitegedde lwaki goza nti kapere yalina okusooka ekyo kikulu nnyo omanye abantu bameka abalina emmotoka nga bapangisa oye navaayo n'agamba tesobola kugula mmotoka nga mpangisa oli kyayagala emmotoka erina kyemuyamba kati gwe olwokuba ntegeerayo tolina mmotoka kyegenda kukuyamba olabanga apangisa agule emmotoka omusiru ye alina ensonga lwaki agikola ki agifuna muve mu choice z'abantu abalala gwe kola eyiyo eno ensi ffenna etumala gwe kola ebibyo amagezi go wakapera okuzimba tonnageewa kuzimba wuwo mwana muli bambwa nnyo badde ngenda bagamba ekigambo kye nayiga luli wa Scorpion shaba bombo clat nene nkireka kale tetugenda kusukkako wano akadde kalabika katukutte olw'emmanda abantu babeera ne appointments nyingi so katukkirize nalo ng'agende gy'alaga nange ngende gyendaga nawe olabyeko ako koolabye baako gy'olaga teweesiba wano bw'omala okulaba vidiyo baako gy'olaga either ku channel endala oba ku birime emirala tubasiibudde tetubazaako mukono mweraba kale